Kuluba mu oluzi mwenna sanso balabako leero oba sanso kubanga mundaba leero oba kubanza eyinza okuba sibalaba ate mundaba mukulu olunyirirwa mu oluzi mutuba gwa Kakikambegera sanso kubeera nti nno osobola okundaba nga bulijjo nze Mutyaba Robert Katanyoleka ensizire bwe bajja wano okubatuusaako omusomo gw'olwaleero. Omusomo guno twagukola nga gwa bazzukulu bandugwa mu lunyirwa mu oluzi era ekitegeeza nti nno gamba bw'oba ozuze n'ogulaba emanya nti nno gwali gw'abasajja ba Lugave era balina bye baali baliko okwekulaakulanya. Abantu abagobera omusomo guno abaali mu lunyirwa mu oluzi mwenna mukimanyi kikye tuliko so sijja kuddamu bagira bannyonnyola. Omulundi ogwayita twayogera ku kigambo kye bayita gamba enkolagana yaffe n'abantu gamba abantu betuwangala nabo tukolagana nabo tutya owangadde nabo yes kakati betumala okwebuuza nti owangadde n'abantu ffe tuli tutya gwe akolagana n'abantu oli otya. Bino byonna bitwogera byakukuuma bugagga twagala kuuma bugagga naye obugagga obukuumi otya bye bimu ku bintu bitujja tumenyamenya. Bw'oba oyagala oba toyagala bijje byebikola bw'oba oyagala osobola okukola gwe byoyagala oba gwe byoyagala fine naye tekijjawo mazima ti amazima okuuma obugagga olina ebintu byonna okukola ki okutambulirako. Kakati nno bwe mulamu bwe tukola ki bwetuliko olunaku lwaleero nti bw'omala okubeera nti olina abantu bawangala nabo abantu abo balina mugaso ki mu bulamu bwo. Abantu abo bakola ne bakola ne bakuweereza ne bakuŋŋaanirako. Mu kukuŋŋaanirako baleeta amaanyi bwe abaana bo mukyala wo oba olina mikwano gyo oba olina abakozi b'okozesa then be bantu bawangala nabo. Naye kakati omala okuwangala n'abantu abo gwe wennyininyini weeyisa otya ku bantu abo first of all. Ekyokubiri weeyisa otya mu nsi n'abantu abalala basigadde kubanga kituliko kakati olwali tugenda kwogera ku kigambo love. Munansonyiwa love gyetugenda okwogerako nga tusinziira kubeera nti nno principle y'okukuuma essente bw'oba tolina love tosobola haramu tojja kusobola kubanga love yekukuumirako abantu. Obadde okimanyi n'abaana bayinza okwewala n'omukyala wayinza okwewala n'emikwano gyo giyinza okwewala okugeza singa obeera mu kumpanya singa obeera nga toli mwenkanya singa obeera nga tolina kye bayita obuntu omuzulu kyayita ubuntu okiraba kubanga Brenda Fassie yakugamba omuntu ubumuntu nga bantu omuntu abeera muntu ku lw'abantu so tosobola kubanga tolina buntu n'oba muntu ate ng'okuba omuntu olina okwetaaga abantu okubakuuma nga muli mwenna olina okuba n'omikwano ng'olina omukwano gwe nga gwe oba mukitegeera bulungi. Kakati mukyo bw'oba ng'oyagala ng'olina omukwano oba oyagaliza bw'oba oyagaliza kitegeeza abantu bajja kwetooloolerako. Bwe bamala okwetooloolerako then kitegeeza nti ojja kusobola bajja kuba nga bafuna bakola ne mukola ne mufuna aye nabo ne bafuna. Era omuntu abanga ayagala okufuna ekkubo ng'asinza mulimu gwo tomuggalira luggi. Omulimu gwo guteeka okubanga ddaala ly'abalala okuyitako bagende bakyuse obulamu bwabwe. Oyinza ogamba maama bonna n'abagaggawaza gw'oba okola bizinesi ng'osinzira ku competition naye oba okola bizinesi ng'osinzira ku quality ey'okuba nti nno yakukulaakulana ono akola kiri kye ŋŋambye yabasinga yabajja okuwangaala yabajja okuwangaza ssente kubanga nze bw'oba badde onkolera ntuka ekiseera ne nga nti ssente oziwezezza oba noŋŋamba nti munnange ssente nziwezezza mbadde njagala kuggulawo dduuka eri ebyo byennyini bye tukola. Jjukira nti nze ndi mugagga nkusingako kitegeeza nti nze nina obusobozi obugenda n'ensuula ebweru oba ku sitoowa ennene oluusi nze nina emmotoka. Kakati mu end of the day bw'ogenda ne tuggulawo edduuka lyo nze nsobola okufuuka supplier wo. Kakati ono ate nga experience yange oli aba akyagikozesa avudde ewange kati bw'ova ewange noba ng'okyakoze experience yange
ngate nange nsobola okusinzira ku ekyo experience manya okupitalizingira ku experience gyenkuwa okwongeramu wali then nenkuguza kitegeeza ffe mbitu batufuna kati singa mba sikwagaliza nja kuggalira nawe tojja kunsuubulako ojja kwekeka ogende ewalala aye nawe oyinza okugwa gy'olaze then emikisa gye batewali kati bw'obanga olina laavu awo emikisa we gitandikira tosobola kufuna mikisa nga togikoleredde haramu tebakulimba tegiriyo katonda talina kasawo kajja mikisa nga bwawa abantu omukisa gw'ofuna mu nsi muno bogukoleredde mu kugukolerera omukisa gw'okolerera okukolerera only ng'okoze ebintu bino wammanga oteekwa kuba ng'oyagala nature kubanga ye katonda ayagala kusustaining a life so nze ndi wa business ne business tesobola kubawo nga temulimu katonda kubanga ebintu byonna bitambulira muno byetunoonyezaamu katonda yaba yabicreatinga n'abantu yabacreatinga bitwogerako so kati bw'obanga oyina sente ng'oyagala zeeyongereko zikule oba mukitegeera olina okubeera nga oyagala nature bw'osanga obambwa oba kuba olina laavu togikuba bw'osanga ino ekinyonyi kitambulidde ku lubalaza lwo tokikuba kuba kyo olusi noonya mmere olusi enswa zaabuuse zizize ku lubalaza lwo okitegedde bw'oba tobwagalawo obunyonyi gweyera enswa zikuŋŋaanyize wali bujja kgenda wali kuba tebulina kye bukwagaza kati gwe obukubye okitegedde olwo omukisa ogumu ogwetoddeko tolina laavu ya nature olabe bekikola goyinza okulooza nti laavu boogera ku bantu nedda omuti ogenda gutema lwaki ogutema olina ensonga lwaki ogutema bw'oba tolina nsonga y'amaanyi yeetaagisa kugutema togutema kyova olabe bweryo liteeka tosobola kuba kinyonyi tosobola kuba nsolo tosobola kutta nsolo nga tolina nga tewali nsonga tosobola era ne bweguba musota ne gujja mu nnyumba yo togukuba wabula oyita abakwata ebisolo abavunaanyizibwako ne bakola ki lwakuba nti eri saavisi eri kumpi nti nno abasajja bebajjira buli gundi wabeerawo fire brigade center bebakola ku bintu ebyo so ne bajja ne bagutwala ne baguzzayo gwatambudde bubi kati oba tolina laavu ya nature tosobola era kwagala abantu kuba gwe olina omutima ogusobola okutta ekisolo oba ekinyonyi oba kitegeeza n'omuntu munno osobola omutta oba kitegedde kati gwe olwoba ne laavu ya nature katonda atandika okublessinga oba okikoleredde kati okugeza nze ewaffe ku hoteri yaffe ku Commonwealth Inn hoteri bwebajja enzikiriza yange ya busiraamu naye tekiŋŋaana kukuŋŋaanya mmere efisse ku hoteri nenoonya omukyala omukristo alonda embizzi nemuwa emmere eyo agiwa embizzi ze kuba sinze nagitonda sisobola gisalira musango gwa butalya Allah yamanyi lwaki yagikola ki yakiteeka mu nsi muno oba mukitegeera kakati then obuveera bwe tusigazza ne tubwokya n'ebipapula tubiteeka byanjawulo kitegeeza ffe hoteri yaffe emyaka gyonna gyebaddewo tetusasula kasasiro era tetulina kasasiro we tumukuŋŋaanyiza tubyokya ebyo ne biggwawo ebimere kuba bye bivunda ne tubiwa ow'embizzi embizzi neba hape necha nesigala nga tetusudde buveera ebintu tebivundidde okuleeta buuka kulwaza birala oba abantu balala kati awo tuba tukoze omulimu gwaffe ogwa love going beyond what we know. Ekirala ekyokubiri osimbye emiti emeka okusustaininga nature kuba nabagambye nti love etandikira ku nature katonda kwasinzira okuwa emikisa mukitegedde kakati osimbyeyo omuti gwoga nti guno omuti ngusimbye ne mu kugusimba ngusimbye lwa nsonga njagala abaliddawo bajje bali ku bibala bya muti guno kuba naawe olidde byotasimba kati golya buli n'emiti ogitemye kati golozaamu nno oyina laavu oyonoonye bwonoonye katonda tasobola kusikonsidalinga n'agamba oyina laavu oba mukitegedde then nakublessinga okola bigalangata nookola kuba olina okusasula byomenye bw'omenye omuti katonda bw'otema omuti ogwandibadde ebinyonyi mu byandizaalidde oba obikaluubiriza okuzaala oteekwa gutema nga waliwo ensonga egukutemya nga ddala nsonga si kutema just because oyagala kutema
kakati bwe tuvaayo ne tudda kati ekyo kyekimu ku bisooka okukuumira ssente. Ebyo kyekimu ku bisooka okukuumira ssente kubanga osobola Katonda akulietinga embeera ateekawo embeera nga tojja kufuna bizibu kuba tolina kyosasula. Kakati tukizze mu bantu omaze okukola nekyo gyagadde bulungi fine kati olinawo omukisaawo gwe weetisse kali esuubula oba omuntu omulala yenna atakikola yotandise omuleka step. Kakati enneeyisa yaffe eri abantu be twayogeddeko enneeyisa yaffe ye eri etya? Enneeyisa yo ekola kinene nnyo kubeera nti osobola okuuma ssente ng'ojjeeko olw'okuba nti mukolagana n'abantu abo n'ebikolwa byo bikuumire ssente bitya. Waliwo enjogera egamba nti what goes around comes around. Kitegeeza bw'ogenda nobba era omaliriza osasudde naye tosasula nti Katonda gani nti olabye wabbyewo ddala wali eri kati nkusasuza wano. Embeera yeekulyetingibwawo. Oyinza okuba gwe weyita jeno oba weyita mafia oba ki olina emmundu oba olina amaanyi mangi okuba abantu naye waliwo kyotasobola kuwa nguzi. Tosobola kuwa bulwadde nguzi, tosobola kuwa motoka y'onguzi ng'ekuvuddemu n'ekutuka omupiira yeeba ekutuse ekiddako kyakutomera. Kati ye Katonda bw'atyo bw'agira ajja kuwa omwana akuweraavu ye nnene ate omwana oyo atandika okulwera ng'alwala bw'obba omwana bw'alala bw'oziwa abasawo bw'obba omwana bw'alala bw'oziwa abasawo oba kuwa omukazi atategeera oba kuwa omusajja atategeera oba kuwa abaana abatategeera. Kyovula waliwo abaana ababagagga bulanga omugagga yafa naye nga abaana tafunyeemu ne wabanga mulamu naye nga abaana tafunyeemu lwaki nti ebikolwa bye tebyabirungamu. Kyovula abaana b'abasomesa batira okuba abaana abalongoofu era batira mu maka g'abasomesa muvaamu nnyo degrees. Mu maka g'abalevirandi mutera okuvaamu zi degrees era abaana b'abalevirandi be bafumbirwa. Naye osanga omusajja alina ssente nnyingi abaana abatwala amasomero abalungi bavayo banywa njaga. Enjaga we kale bavayo boononese kuba lya ate era abanywa enjaga era nga balungi naye ng'aginywa ye ne yeetabula ng'omunywi w'omwenge n'amaliza ng'era talina buzibu naye nga bavayo bo boononese tebalina mulamwa. Naye abaana b'abasomesa ogenda okugira oti kulanga omusomesa omulimu gwakola guyamba abantu abalala ne bafuna obulamu obulungi. Kati gwe obanga obadde oculupanya okola ki ssente ojja zifuna yesi mu bungi kuba Katonda ajja zikuwa olw'okuba ozimusaba olw'okuba nti oyinawo embeera gye njo basomesa omanyi you have governed, you have learned to understand the law of attraction. Osobola okusika ebintu okitegedde naye ate bwe bituuka tebituula olutuuka nga bifunawe biraga kubanga wagguddewo ekituli oyinza okukola ki okuyiikira. Kakati kitegeeza nti obanga oyagala okukuuma obugagga oba oyagala tukulaakulane mu lunyiri lwa muwuluzi ssente zetusonda ezo mba mwagala zifuuke ssente entuufu tuzikulaakulaniremu mulina okusooka nammwe ne mwerongoosa ne muba ne laavu ate ne muba bantu balamu. Bwe munaakola ekintu ekyo mbalalirira nti tujja kugenda mu maaso era katanyoleka Legacy Home oba Legacy Foundation ejja kubeerawo era ne Muhuluzi Investment era nejja kubeerawo lwaki kulwokubanga enneeyisa yammwe erimu laavu era ejja kuba ekuuma ssente ezo kuba Katonda tajja kukuleeta bizibu. Katonda takuwa bizibu ng'oweeyisa bulungi era baba akireese aba alina kyakugamba olina kutunula nnyo ekizibu ekyo kizze kitya lwaki kizze era Katonda ngamba ki netakireeta lwakukulumya. Kati kansubire nti mugoberedde bulungi omusomo gw'olwaleero era kansubire nti nno gubadde gwa mulamwa. Bw'obanga oyagala okufuna one-on-one consultation osobola okunfuna ku Commonwealth Inn Hotel bwebajja kuba wentuula sivaawo kuliko ofisi wentuula era osobola okunfuna ku namba 0774 936 awo era oba osobola okunfuna bulungi nnyo. Bw'obanga toli mu Uganda osobola okuteekako +256 774 936 792. Kati ndowooza olwali tujja kukomaawo neyanziza nnyo neyanzeege
abadde ayogera nammwe ye Mutyaba Robert Katanyoleka nga bulijjo sinzidde wano Bwebajja ku Common Scheme Hotel. Thank you. Bye bye.